Ensonga enkulu esingira ddala obukulu. Bino ebigambo mbibagamba nga mbijja ku ntobo ya mutima gwange. Era mumwe abali wano, baganda bammwe mubaagalanga nnyo. Na buli muntu ayambanga munne. Baganda bammwe mubaagalanga nnyo. Nga omulaba amaka gaffe gano, wano we musibuka. Mubadde ku bibuga ebbanga ddene. Nga wamu temwagaana kujja kundaba. Mwamaze kuwulira nti kitammwe ndi mulwadde muyi. Wano tewali mwana gwe sizaala. Bannammwe abalala gye bali bangi. Kale nno y'ensonga lwaki mbayise. Tomanya bijjirira nkya. Kirungi okero jaganya Neno malo chirota ngechangi chenalose Wotola musajyo kaba Kuwanga zenalose Wajaja watufaku ngavali masuka meru Kukoko sane vikonta musita mbuko Abaganda vali nyo waiya Awafuwa zinye mune wasanyu kanyo Olavo mfea feda vya Ngavagala bambuze konga neyongira yo Kuwanga nawa Mwesibange ebinyu mwenane munywera kubenda kweribere tuse
bwe mufunanga ke mulya mukagabanangamu okubola na kitamu enganye osokanga kuyamba muganda oddala ddala nalyoko gino weweru omuntu omusayi ng'oluba luganda loddala zentumbwa za kitamu katumba osikanga muno omukono ali bayisemu munange tomanye sekyuka mwebuusanga nnyo okubaseeya ab'envi kubange bamanye nnyo pakira fetukulidde muweboolereza okujja mu bantu abaffe batufaako bato nnyo nammwe mwennyini mwebuuliriranga okusinga be muli ekiyaŋŋanye mwitekere ddala mmituma obulimba n'obulyako bunafusi n'obukusa mbasaba mubyekeesi bitufu mube nga basomi mu nsi n'obuntu bulamu nga mukulembeza nnyo eddiini amagezi amazaale gayamba nnyo nolokogatakata amasomi okwabya ennyimba ekintu ekyo kiyamba nnyo okwekumanya empya z'abajjajja mutwava okukosa n'obulombolombo buwangwa n'ennono twasibuka eri ekyaggwe bana bange obazaalawo enti ogyali mirimu gya nsigi n'egitutambuzanga omusana ng'obudde weebuzibira negaba amaka gange ne mbula omukyala nfumba mu myaka gy'ekivubuka nabanga mu kutawoka mu lutalo lw'okunoonya ensimbi n'olwekyo kye nnava nazaala mu mawanga n'emitundu naye sikikozesa fujjo kale y'ensonga eyo mbasaba mubumenga nga mwesigama kitaffe omukama essaawa erituuka mulibeera ba muwendo n'okusinga kunze kitammwe ebyo mulibikwata ne we ndiba nazaawa ndibeera mu bumu ng'olwazi kati nkubiridde awo mbasaba mu mirembe mu linnya lya kitaffe omukama alinokola emmindi ku mumwa aliba walumbe yalindesawa abaana bake bano alinokola emmindi kumumwa aliba walumbe yalindesawa bujje gange alinokola emmindi kumumwa aliba walumbe yalindesawa abaana bake bano alinokola emmindi kumumwa aliba walumbe yalindesawa abaana bake bano alinokola emmindi kumumwa aliba walumbe yalindesawa bujje gange.
Kutwale kuchitoke waliwe na Tete Mujo musiko. Nenda kambe tuso kakamula. Tuso kakulaga kambe. Tuchidemu. Kambe tuchidemu. Akabe nge kambe. Bobo ntiko vama vegana awe na maa. Si maa. Nene nga mwavira vau. Katimu palo kuchito. Hei mulete. Muise emua. Vau, kazi we vayo. Mulango. Muchuse. Ekibo, ekibo njagala okisanu kulenga ndaba. Akasanja kano kankoze bubi. Akasanja ako. Kale kona kadodi. Kati kwa sana mundo paipu yengo seka. Bako nila akadodi waliyami. Akati. Konze kampita habana. Levanda mwandu habali ba. Situka. Wetala situka. Mwini manji. Zemba sala anze chitamu. Kati nisaba mbatu senga chali mulamu. Mwini baba juli zinga zae. Ntabado uganda bunyolo nebusoga. Bulisteji nagena nzala. Kavingo neru gagaru kuingiri neivanda yo nana zara era bana mpozi ne kasese football yero mwana owe chibale nyina ya